Omuyimbi wa Ykee Benda Azemu Bajjo. So ngate yaliko msambi wa Uganda Cranes amanyiddwa nga Ibrahim Sekagya ali Masavu. Kigwe bamanyinga wa Ykee Benda Azemu Bajjo. Oluvannyuma lwa Bajjo okumuvuma nti ayimba nga bakazi rambu akaloboozi ke ka kikazi. Bibino tubirese mu byerabireko nga wa Ykee Benda Azemu Bajjo. Shut up your mouth, Bajjo. Old man, kwe uza magezi. Ichi kulega nyakulai vujiche. Shut up. Sanyu derere eri aliko msambi wa Uganda Cranes amanyiddwa nga Ibrahim Sekagya olw'okuweebwa omulimu gwa head coach wa Red Bulls ya New York. Mbebazo rock subscribinga kwa Van News UG. Na umwena batana ba subscribinga kuwa Van News UG. Thank you.